Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tugenda kweyigiriza engeri endala y'okusiika enkoko era nga neetaaze ebisambi byange. Osobola okukozesa enkoko ennamba. Kyengenda okukola, nzirira omunnyo ogwegasa nno jiko nga 4:3. Gutyo tekamu amazzi gange lita nga emu ekitundu, nanzirira ebisambi byange eby'enkoko bino. Tabula mutabuzi munnyo ne mbiteekamu okumala eddakiika nga saawa emu, sisusaawo wao susawo natawo munyo gugenda kuba gukawa bukaye. Kino nno okukola bwe nti kigenda fula enkoko yange okuba mo juice. Njirinda okumala essaawa ng'emu, nja kugigyamu oluvannyuma. Kati mikwano nga wayiseewo essaawa emu, nzirira enkoko yaffe nga bwe mugiraba. Ngenda kugiggya mu mazzi. Kakati nzirira ebifi byange nga bwe mulaba, ne mbiteekamu piece wenti ne mbiyisaamu akanda. Kino nno mwatu kijja kunnyanguyira okugya amangu kuba sinakindi n'ebirungo okuyingirayo. So enkoko yaffe bwetyo erabise. Kati njiza ebbale wano ku side, nzirira engano nsobola okukozesa ekitundu ky'egiraasi, nesigalamu nga bwe mugiraba. Nenjiteeka ku ssuwaani endala, kwegamba engano ya mirundi ebiri nga bwe mulaba. Kati kyenkola, nzirira ebirungo byange ebikalu ngeri mu biraba, era nga nkozesezza ejjiiko ya garlic, white pepper, rosemarine, red pepper, chili powder, curry n'otunyo tutono ne my 75 spice. Kakati byonna mbiteekamu ntabula bulungi. Nzize ebbali ngano yange eno nayo, nenzirira eno ngano yange endala, nenkubiramu amagi abiri. Tabula bulungi, nsobola okusaamu otunyo tutono, oba oyagala osobola okusaamu ne tu ketchup tutono, naye nze saagala ketchup, so nteekamu otuzi twange. Kati pata wange bwati walabise. Kyengenda okukola, nzirira enkoko yange nteeka mu birungo byange ebikalu byonna tabudde obulungi, nemmala nenteeka mu bata wange, nemmala nenzizaayo mu birungo byange ebikalu
kikoze bwe ntyo mukwano ekyo kigenda kunyambako enkoko yange okubeera ne crusties oba obumeketebwa kungulu nga bungi ate eri crispy. So kyekifinkiza ebbali, kwata ekifi ekirala, kola process y'emu. Kakati mtu akayesezo bulungi tudira enkoko ya fe ne tujisamu bismillah tutekamu ne tutsoka kutekamu nyingi okusoka omuliro gubera ku hayi ne tumala ne tugukendeza kiyambe enkoko obutasirira ate munda ejje bulungi. Yes, kisende byange bichobira bisenge era nkyabisiikira ddala okumala eddakiika nga ttaano mu maaso okubanga ebisambi mbisiika ekitono nnyo dakiika 13 okumakinashuwa muno biyidde bulungi dakiika 8 ku 13 okusinziira ku sayizi. Enkoko yange emaze okujja kakati ngiteeka ku pepa tawo ng'omulaba. Akawoowo ewunya bulungi ate erabika bulungi kandikobiriroso ewunya bulungi erabika bulungi pictures can't do justice bannange naye nga you should try. Kakati ngenda kuteekamu batch endala y'enkoko nga we mulaba. Kati katulabe enkoko ya feno munda tuwala enkoko ya temunda wala gamba na eyidde bulungi nyo mulaba ate era ne crispy crusty. Look at that, babise bulungi ate nga bulungi. So please now egezaako ewo. Ya kubambulira, bon appétit, ciao.